Emikolo jamatikira jitandise na kukombo kutabidwa mu abayize abatikidwa nga babanguddwa mirimu gy'ebyemikono omuli okufumba, okutegeka emikolo, okutunga, okukanika emmotoka n'ebyamasannyalaze. Abayizi boolesezza bye bayise naddala emisono mu kutunga n'okusiba enviiri. Akulira ebyenjigiriza mu ttendekero lino Ikoba Simon akubiriza abayizi okwewala zaala wabula bakozesa obukugu bwe bafunye okutondawo emirimu. Kiki kino ekiseera kitusaana okukkiriza eggwanga lyaffe libeere nga mulitambulira mu old age systems nti ow'amaanyi y'alya. N'olwekyo kwipinga abaana baffe ne skills. Sheikh Mohammed Navidi akulira ettendekero lya Humanity First Institute of Information Technology awanjagidde gavumenti ku bikozesebwa mu kutendeka ebyemikono by'agamba nti biri ku buseere. IT, they are where we face problems because if we are to upgrade our labs, we need to buy new computers, new equipment. There, obviously, they are very high dues. Ssentebe wa district ya Budaka, Mulomi Samuel, RDC, Captain Mike Okiria, n'abalala omukolo bagwetabyeko. Lubega Ivan, yakusakidde eggulire lino, Crowd Kid TV.